babikanzirako ne batabikanze bannange ensense busebuyobyo essunsa likayuuka era ne neebaza bakabona ba Katonda abatututte mu kitundu awo ekisoose naffe keekadde kati katwegiriise ng'ekigotta entula anti bw'okisanga mu ttaka kiba kya mugwagwa. Bassebo ne bannyabo neesimbye bulere kubanga ow'eŋŋombe akiika mu kaseera kano oba oliawo akawansazi okubeera nga nzize mu maaso gammwe okubaluula. Abaganda baalugera baalutuusa nti awuliriza omubaluuzi amannyo gajjako ebikalu. Njagala kusinziira wano neeteme engalike ng'akaabira abaafa edda era bwe ntyo neeyabye mu mpya z'ababazi ezitoosa bakyaze. Nze Kanoonya Juma neddira emmamba akakoboza akabbiro ggongolo nakawuka era nga ndi mutabani w'omwami Badiru Kavulu agalamidde ebusukuma mu Kyaddondo, ndi muzzukulu wa Swaliki Mukasa Magulu ga Ntungo agalamidde Nateete mu Kyaddondo, ndi muzzukulu wa Kitaka, ndi muzzukulu wa Kitonsa era nga ndi muzzukulu wa Ggulungu. Nva mu lunyiriri lwa Gwambwa, nva mu mutuba gwa Gwambwa, nva mu ssiga lya Muwaaguzi Ebulyana mu Buweekula, mu kasolya akandeeta mu maaso ga Kabaka keeko omutaka Nankere ebukerekere mu Busiro. Ombala gugamba nti ntegereza abataka abalangira n'abambejja tudde ekyanjove tuteeseze Obuganda. Obuuyi bw'entandika y'ensonga lwaki ndi mu luggya luno era nsaba mbuulirize bulungi. Mange anzaala mukyala yeddira Lugave amannya ye Nalweyiso Patience Jennifer, muwala w'omwami Butali Christopher Mulwanyamuli Ebusi mu Busiro, muzzukulu wa Yakobu ya Mukatende agalamidde Ebusi mu Busiro, muzzukulu wa Lubaya agalamidde Ebusi mu Busiro, muzzukulu wa Elisa Semakula agalamidde Bulwanyisisa mu Busiro, muzzukulu wa Gamalieri Kimpeme agalamidde Bulwanyisa mu Busiro. Mama wange ava mutuba ava mu lunyiriri lwa Kibambaga, ava mutuba gwa Mukwaya, ava mu ssiga ly'omutaka Gere Emalanga Ssese. Akasolya akandeeta ku buuyi obwo keeko omutaka Ndugwa Ekatende Mawokota. Ombala guvuga nti lwa Ndugwa lwa Katende bwabirya bwawoza Sserukulu Lengejja simanyi lunangwira. Owoolugave tabanja, kino temutera kyogera naye kikulu nnyo kubanga waabanja takwasa. Kati wompa akawala ako ng'ebbanja liwedde. Abassebo ne bannyabo ku buuyi obwo bw'ensembezaayo y'ensonga lwaki nyimiridde mu luggya luno. Siri kyereeta nga mususi w'amenvu era nabadde mu nteekateeka ey'okwogerako eri bamaama abagave, bajjajjanga abagave ate abamalanga essese. Anjagala okusookera ddala okubategeeza wano siri bukojja, ndi ku bujjajja. Obukojja kwe kubeera ng'obeera wa kojjaawo, ng'omuko w'onoosula ku buko oba oli ku bukoddomi. Naye wano ndi maka ga jjajjange Mulwanya Eriyabu eyeebakira eringi n'ayiibwako ettonotono era eyagenda ekingi bantu. Anga sinnatandika kulombojja biyitirivu ng'obugulu bw'eggongolo oba nga sinnatandika kubaluula anti awuliriza omubaluuzi amannyo gajjako ebikalu, nsaba ffenna tusiriikiriremu akulwa jjajjaffe oyo Mulwanya Eriyabu. Omukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Bassebo ne bannyabo bantegeeza nti n'ekitangaala kimwakire atebenkere mirembe. Bassebo ne bannyabo mu kaseera kano njagala kubategeeza omukolo guno gwe tuliko nze ogwange ngenda kwogera ebyange mbimalirize, enkya nja kuba ate enkola byange birala, oba oliawo n'aboogezi ab'enkya banaayongera okukkaatiriza. Naye obuwangwa buno obwaffe obw'Abaganda bwonoonese nnyo
kubanga omukolo guno buli muntu agulabira mu ango ndala ng'enjogera ennaku zino weeri. Omukolo guno okusookera ddala si gwa Kwabya Olumbe. Ngenda kusooka mbannyonnyole lwaki tutereeza Oluganda, kubanga naffe bwe budde bwe tuba nabwo okusomesa abantu ku lulimi olujja luwaba. Ngenda ne mpulira abantu tugenda Kwabya Olumbe, tetuli mu Kwabya Olumbe, ate era ne kye muyita okwabya Olumbe tekinnatuuka. Omukolo guno oba mu biseera bino ng'enkeera bagenda kukola emikolo. Omukolo ogw'enkya gubamu emikolo gibanga 3, naye abantu bagamba Kwabya Olumbe ate nga n'okwabya Olumbe tekubaako. Omukolo ogw'enkya wabaawo okulaga omusika, ekyo kyekikulu. Mu mukolo ogw'enkya wabaawo kye tuyita omukolo ogw'enkya wabaawo okulaga omusika, ekyo mbategeezezza kikulu nnyo. Wabaawo ne kye bayita okunaaza amaziga, ekyo nakyo kikulu nnyo. Okunaaza amaziga n'okubeera nti nno balaga omusika. Ate n'ekisinga okuba ekikulu mu mukolo ogw'enkya kwe kuzza bamulekwa obujja. Ndowooza era kwe kubeera nti nno babanaaza amaziga. Naye ogenda n'otunuulira omuntu n'agamba nti tugenda Kwabya Olumbe. Kati kamba buli ebintu bya Buganda byafa. Ntutte ebbanga ddene nga mbinoonyerezaako, era kya mukisa mulungi ebimu mbizudde, ate n'abamu ababiŋŋambye kati beebakira eringi era ne bayibwako ettonotono. Edda ennyo ng'omuntu afudde baatyanga nnyo kye bayita Olumbe, naye kyannaku nti ensangi zino abantu tebakyatya Olumbe. Era mu kutya Olumbe n'oyo yennyini eyabanga atwaliddwa Olumbe baamutyanga. Tebaakomanga ku kumutya, naye n'ebintu bye baabityanga. Ekikopo kwe yabanga anyweredde nga tebaddamu kinywerako. Ng'ovuddeko ennaku zino nti ebintu ebyo abantu babiwa abantu ne babisikira. Edda baatyanga. Engoye z'abadde ayambala tebaayagalanga muntu yenna kuddamu kuzambala, nga batya nti olumbe olusooli luyinza okwekweka ku bintu bye. Kati kye baakolanga nga bakuŋŋaanya ebintu byonna, oba ngoye oba bikopo oba edda byabanga bibya zaabanga nsumbi ze yakozesanga, nga babikwata baabituumanga ewantu wamu. Naye ebintu ebyo yabikuŋŋaanyanga yabanga mujjwa, era ng'omujjwa ye teyakwatibwanga, kubanga ebyebukojja tebyayinzanga mukwata. Omujjwa ono yabanga mugumu nnyo, omujjwanga mugumu nga ye ebyebukojja tebimukwata. Obudde bunaaba bunsobozesezza nja kubannyonnyola ku luyimba olwo oluyimbibwa ng'abajjwa bakooza, kuba n'abasinga tetumanyi makulu gaalwo, olugamba nti mbogombogo kyewaggula alizaala enkambwe. Naye abajjwa bano baakolanga ebintu eby'obukambwe ebukojja. Kati ebintu ebyo ne babikwata ne babikuŋŋaanya era ne babaako we babiteeka. Kaakati ekibikuŋŋaanyiza kye kiriwa Olumbe lusooli, balusuubira okuba lukyalaalidde ku bintu bye, kubanga omulala wakyambala luyinza omumukwata naye n'afa. Ekyaddiriranga kwe kubiteekera omuliro. Kati abantu baatunuuliranga nnyo ebintu ebyo bye bakuŋŋaanyizza, ng'omujjwa aseesa mu kyoto ng'abyongera omuliro, byonna okusaanawo bisaanirewo ddala. Wabula ebintu ebyo nga womanyi nti woba okumye omuliro temubula bintu bibwatuka. Kati bano abaalinga bategereza nga bagamba nti Olumbe tulwabizza olw'ebintu biri ebibwatuka, nga bagamba nti Olumbe lwagundi tulwabizza olwamusse. Kaakati awo we wava okwabya Olumbe. Mwandinkubiddeko mu ngalo, kuba bino bye mbagamba muyinza otwala ebbanga nga temuzzeemu biwulira. Bassebo ne bannyabo, ensonga eyo nkulu nnyo, olw'okuba nti kyaliwo dda, bwe kityo ne kitandika okubeera nga kitambulira mu baana abaliwo n'abaliddawo. Naye nga mu butuufu guno gubeera mukolo, kati gwe tulimu wano gwa kusula mu ngalabi, baguyita gwa ngalabi, nti baasuze mu ngalabi. Kubanga mu buwangwa obutuufu ne bamulekwa baayitangako mu ddiiro
ne babeera nga banyeenya kugaliba enjole kubanga ennaku ebagwako lunaku lwankya enkya bamulekwa tebasigaza nnaku era ennaku yayinanga kubagwako lunaku lwankya kakati bayitangawo nga bayimba ennyimba beekola obwomu obwaggereggere bwe batyo nga beesibye n'ebisenso oba ge bayitanga amayina nga bagenda kwegamba babiibizaamuko ku bantu mpolampola n'ebyo byonna bwe bityo byaggwawo naye omukolo guno ogw'engalabi waliwo ekintu kimu ennaku zino kitera okukolebwa abaana abawala ababeera bafumbirwa bamanyi okuleeta babba baabwe ne basula mu mukolo guno ogw'engalabi omukolo guno ogw'engalabi tebateekeddwa bako tebasulamu wabula enkeera abaana abo ab'obuwala bazimbira abo basajja baabwe ensiisira eyo bagiyita luva okwaya twogera ebigambo oluusi tetumanyi kye bitegeeza n'ensiisira eyo eyitibwa luva okwaya abako mwe bakuŋŋaanira naye tebasulayo era y'ensonga lwaki n'abako beewalanga nnyo n'okusula okumpi ng'omukolo guno ogw'engalabi gugenda mu maaso kuba yayinza okukwatibwa ng'ekinyegenyege n'anyeenya kugaliba enjole awo abaganda bajja olugero olugamba nti kinyegenyege kya ngalabi kikuzinyisa ku buko n'olw'ensonga eyo bayinanga kubeera bbali nnyo nga mudalizo mu nsonga zino wabula omukolo ogw'engalabi we gutambula enkeera ng'obudde ekiwa mirembe ajjirira obujjako eddiba emmambya ejjirira okusala olumbe ennyimbe zaafulumizibwanga kati wano nno we wali ekinyusi ennyimbe zaafulumizibwanga so olumbe eyo nayo nsobi tugikola nnyo tugenda kufulumya lumbe lw'omugenzi Eriyabu mulwanya kikyamu bafulumya nnyimbe tebafulumya lumbe kubanga waliwo yambuza ekibuuzo nanga naye bagenda ne bagaba bafulumizza olumbe naye enkeera ne lujja ate ne lutta omuntu omulala babuuza lwali lwekweseewa olwo lutaafuluma kati ebintu bino abantu babyebuuza nnyo oluusi ne bibakyaya n'emikolo nga gino nga tebabitegeera nze wendi okubibannyonnyola kaakati tebafulumya abaganda bayina ennyimbe zigwa mu biti bibiri ze baakyawa nawankubadde n'endala omuntu osobola okufa akabenje n'ofa n'ennyimbe endala ng'omusujja naye ennyimbe za bika bibiri ze baakyawa bazaawulamu waliwo ennyimbe ze bayita ez'ebivve n'ennyimbe ze bayita ez'ebibamba zaawukana naye ate teri mbaka ga muganda ayagala nnyimbe ezo okuli ez'ebivve n'ez'ebibamba ennyimbe ez'ebivve ze zitya omuntu bw'agenda ne yeeyimbamu ogwakabugu ne yeetuga ekyo kivve era tukivumirira n'enziika ye aziikwa atyo era ekinneewuunyisa abantu ennaku zino beetuga oli najja n'agamba munne nti owaaye nga kitalo n'addamu kitalo nnyo nedda omuntu nga yeetuze togamba muntu nti nga kitalo wabula mumugamba nti kuliko omutemu olinga addamu nti tumuwonye tewabaawo nti bya kitalo wabula olyaga nti akuliko omutemu nti tukoze eki tumuwonye kubanga n'emikolo egimukolebwako gyonna giraga nti abadde yeetemula omuguwa gwe yeeyimbamu ani amanyi we baguyita tubyogera bulijjo anedda sigwa akabugu omuguwa omuntu gwe yeeyimbamu okwetuga abaganda gwe bayite ekyambika oli agenda naga gundi onfuukidde ekyambika nga tamanyi ki kyekitegeeza n'olw'ensonga eyo ogwo gwe muguwa kati ebintu ng'ebyo tubyogera bulijjo naye nga ate tetumanyi wa gye byava na gye byasibuka kati olwo lumbe lwakivve omuntu okwesuula mu nnyanja era naye abeera akoze ekivve kubanga ye obulamu bwe addidde kwegamba yeesudde mu nnyanja yesse oba okwetta oba okwetemaatema kati ezo zonna ennyimbe tuzivumirira era tuzigoba mu nnyumba naye olumbe kuba buli muntu alina olumbe lwafa naye ezo ennyimbe z'omuganda azikyawa nnyo ng'ayina okuzifulumya era tetufulumya lumbe tufulumya nnyimbe ezo ez'ebibamba eziri mu nnyumba eno n'ez'ebivve n'omukyalo okugyamu olubuto olwo lumbe lwa kivve ekyo kyabakoze kivve
kubanga obuwangwa bukivumirira. Kati ennyimba ez'ebibamba era ezifulumizibwa kyannaku nti waliwo ennyimba ez'ebibamba nga abaana okufa nga bato, baana bafa nga bato, ebyo bibamba bibeera bizze mu nnyumba, ezo zonna ennyimba tuzigoba. Omuntu okufa nga tazadde mwana, ekyo kibamba, si kivve naye kibamba. Ebibamba bino bibeera kwegamba byo bibeera mu butonde. N'olw'ensonga eyo awo wonna munnange ezo z'ennyimbe ez'ebibamba kati zifulumizibwa era ne zigobwa mu nnyumba eyo era ne zivumirirwa obutadda mu nnyumba eyo. Kyova olaba mu myaka egyedda abazadde be basookanga abaana okufa, era kyabanga kibi nnyo bambi omuzadde okulaba mu ntaana yaani ey'omwana we. Bano kye kibayisa abaana abanaasigalawo, tetutera kimalayo, abanaasigalawo ng'abakulu bakoze eki, bagenze. N'olw'ensonga eyo kati abaana okufa nga bato kyavumirirwa nnyo, kyavumirirwa ddala. Naye ate n'abantu baafanga bakaddiye, era ensonga lwaki omuntu we yakaddiwanga ennyo ng'ajjirira ebiseera bye eby'okufa, Abaganda bajja olugero olugamba nti ow'ekikye teyeerabira, Walumbe teyeerabira mukadde. N'olw'ensonga eyo olwo olugero lw'Abaganda lwadda nnyo.